Isa kubanga the battle is just beginning. Olutalo lutandise butandisi. Era mwe batwagala sente, simanyi mwe batuzanya zanyirawo, tubuze buze, batutanga tanga, batetumanyi kigenda mu maaso, bebagula aguleda, excuse me, musigalireyo, muleka abatone nnyo. I think Katonda ajja kubabeera banunule eggwanga lyaffe kubanga abanunula Isirayiri tebaali bangi. Bali batono nnyo. Groups ziri endala ezaali zayonooneka ezeesiriwazanga zonna zaafiiraawo tezaatuuka mu nsi nsuubizi. Kati bano abakulembeze bano okulumaŋŋana nasoose kulaba bano bano abagenze mu kikundi mu lukiiko lwa UN. Nze mu lukiiko lwa UN ngendayo emirundi esatu buli mwaka. Omulundi guno saagenze. It is no more genda yo newe bali tutaba ntwe bikumi bibiri nga kyebagenda okuteesaako kigenda kuyamba eggwanga as a whole. Kubanga we tuli wano tuli mu kabiga. Economically, politically, socially, Uganda kati etunuulirwa ng'ekisekererwa. Twafuukanga abali mu maka g'omuntu omukyayagala kyakola. Akabinja kano ke mumanya akawamba ensi yaffe. Akawambye buli kimu. Kakati bwe bali genze nze era sisobola kunenya ow'ekitiibwa Nabbanja n'abe entalo ze balimu. Kusooka kye mmanyi nti abantu ensanvu gwe ky'otamanyi bano si tebabasasulidde ku sente za gavumenti. Bani. Tebagende ku sente za gavumenti. Bagende ku zaani. Gagadi bwe tuba tugenda mu nkiiko ezo ennene kino ne Museveni takimanyi kuba mukama waabwe. Ate nabo sibanenya kuba Museveni we yali abalonda yabayita abavubi. Simanyi bafishameni bavubi na yene mutewunya bagenda kuvuba ki kitegeeza bantu yakyogera nti bavubi buli kintu kyolaba yabisebo bayita bavubi anti literal meaning yaita ngeri yokivuga nayo ebuja nti bagenda kuvuba ki gori bwa kulonda nakugamba nti Luttamaguzi muvubi babusulwa muvubi ngwe ngobera kulukalu nga simulunyanjo wesese gwe tosoka kwebuja nti kubafula bavubi babantu fishers of men bali ba fisha bali ba Jesus bali uno mita Jesus no ono urbano group zabwe nabo beita bavubi kemutasoka kumanya nti bano batumye bavubi ne bagenda kuvuba ki kakati ne musigalira awo mwena kubaba na Uganda kate mukyategerekeka tubalaba mu bivulu eyo simayi mu biita bibato nali obubi nayo mulaba ali mu bata akunkuna na tamayi kiddako mbu bagenda mu bato kuba ensi mwagita ng'aba Kongo bwe baata Kongo ku mulembe gwa Mobutu Seseko wa Zabanga. Kakati Museveni we yabagamba nti alese bavubi ne mutamubuuza nti wai bano bagenda kuvuba ki ne musigalira of course nga bannayuganda bemufaanana ennaku zino sikyabategeera abasinga sikyayawula baasoma nabataasoma kubanga abasinga mwenna enkola yammwe nemye okutegeera. Ndabira onobuja nti kozi noyo yasoma nkozi nayo yalina byalengera nibakuga nti aa group ze bagulu obwongo bwazo baze bapanga kakati Nabbanja obalu ne banabwe eno group y'abantu ensanvu kanchi babule mbadde temukima teyagendedde ku sente za government bulijja abakungu babafuluma babeerako nabo okukabe benu ababagamba nti nze bonfulumya ng'obaako nekyolya Kakadi naye bano tebasobola kugamba mukulu Museveni nti bano twaleese baffe bebbali. Abakungu ba gavumenti abagendeddeko bwe babeere abangi ennyo bali 15. Bwe muba mulowooza kyenjogerako kya bulimba mukebere ku immigration mulaba abaakomyo baba bawera n'20. Kubanga ffe tukimanya nti omukungu gundi aleese ttiimu ye kati bano ekyabalemesejja ky'ova olaba nti kyayabise ngabana. Oli yake tutte bangi nawo tutte bangi naye tebagendedde kugundi kugundi sente za okujjako waliwo omugo bakunanye yatutte bawe eyatadde bawe ku mugugu naye n'amufula omukungu wa gavumenti ne bamugadi ate bawe naye n'agamba nti nga Museveni bw'aba agenda naye agenda ne mukyala we mu kiike kankole ensimbi zino oluvannyuma n'akomawo